empisiza bannamawulire bategeeza ku nsonga eriwo mu ggwanga na babulira step yange gyenzizaako. Bingi biri mu mawulire olunaku olwaleero obutakkaanya okusika wakati wo ne taata w'omwana ne management empya okuva mu kamwako mu bigambo ki ekigenda ki ekiriwo kati ssaawa eno omuyimbi akyalimu yagenze era kyekiddako kati ekiriwo kino nze nkyogedde manager Francis Benjini tekirungi abantu babeerako bangi nawulidde agambe munne omuyimbi Fresh Kid okusinziira ku mbeera eriwo mu ggwanga ne famire na buli kintu kyonna ekyogeddwa check relationship yange ne family eba ntono so ng'omuntu era nga ne management erinnya lyange eryogereddwa bingi terisiimiddwa instead ngezezaako okukola kyenkola ekituufu era ekirina obba ekituufu ebbanga omwaka guno gwenkoleddemu n'omwana era nga mu mwaka gumu wenkoze n'omuto nina ebintu bingi byenkoze era ebirabibwako kyosobola okwogera oba okulaga nga kituufu naye nze nasazeewo kino olw'ensonga nti saaweereddwamu katiibwa konna nakusiimibwamu wadde wabula ate banjogeredde bigambo bibi nendaba nga relationship yange ne family yinza obutaba nnungi neŋŋamba kankole nga family bwe yasabye. Yes, kati omulungi atulaba njagala omanye nti Fresh Kid tata Fresh Kid mwami Mutabazi Paulo omuntu yenna gw'anaalaga ensi n'agamba nti gundi oba omuntu yenna gwe yalaga ensi mumuwulirizanga. So era ffe right now ekiriwo nze nja kukwatagana n'omuntu yenna gwe banampa tukube show zaffe zino zonna oba eri mu Kampala oba eri bweru wa Kampala tuyite mu festive season ziggwe tukwate ekkubo. Officially Fresh Kid right now ali mikono gya taata nze mulina lwakuba show era nja mufunanga lwa show ezo weziggwa sijja kukwata show ndala mpeeyo omwana. Okay, wabaddewo waliwo move wali otesitesa okugenda mu mbuga z'amateeka okuba mu mbuga z'amateeka okusazaamu endagaano nga tennaggwako nga tebanabakuwa na notice ya nnaku 9 alpha of course nali ngenda kikola naye omanye sometimes tuba tukola ebintu bino tulowooza nnyo ovaako mu mateeka ate nolowooza ng'omuntu n'ogamba naye kati ngenze mu kkooti nkayanye mbasinze already oli yakulaze side ye gyaliko relationship gye mugenda okukoleramu. So waliwo ebintu ebimu byotagala olowooza obulowooza n'ogamba no right now ankite just ekinnuma mu byonna sisiimiddwa ate envulugibbwa which is very bad. Waakiri okuwaayirizibwa okwonoona erinnya lyange okukola buli kimu nandibadde nsiimiddwa naye kyonna kiri fine. Nze nasazeewo mbawo omwana bamukwatemu. The Texas management of entertainment Galebo yagaddewo ekyaliwo era bweba ekyakola kukola kikati sebo mwami Black Mukasa Texas eruddewo nga bw'osanga abantu Texas omwana agisangawo ate terimu yekka. Texas erimu ba dancers erimu ba comedians. Texas right now ebadde erina abayimbi babiri Fresh Kid mba mutadde kitegeeza beesigaza Joey Landa mumumanyi ate situgenda sayidi nga tuba tetusobola kugamba mu tetujja sayidi nga bayimbi balala never tugenda kwongeramu we are free. So ino company mukwano nange newe mba nvuddewo esigala okuba waliwo abantu abagirimu era abagibenefitingamu n'abagikolamu. So ino sigalawo ng'eyimiridde. In terms of monetary value bw'otunulamu ebbanga libadde ne Fresh Kid n'okutuusa to date sente meka z'ofiiriddwa? Nze nfiiriddwa in actual sense bwe tuba tuzze mu mazima nga tutudde management ebiseera ebisinga oba osayinize n'omuyimbi
sele bisinga oteekamu nga toyagala nakumanya nga musayininze oteekamu nga toyagala kumanya cause oba omanyi tuli ku contract I have to invest kyonna kigambo okukola muyimbi it's not easy bangi n'abalina ssente empitirivu bibalemeredde kola omuyimbi nayimuka kyangu ate nga kyangu managing omuyimbi gwosanze alina erinnya yes olaba nakyo kimanyi obazivuwalira naye kyenja okugamba sente nyingi so okugamba estimated figure oba bweti wabula it is too much money but right now ekiriwo noonya relationship nonje n'abantu saagala kukolera mu relation kole n'omuntu naye nga tetukwatagana. Thank you so much. How are you going to recover this money oziddeeyo tesente zewateekamu because kati kiraga nti there is bad blood between you two parties ogenda ku recovering otya essente zo obuddebo n'entuuyo zo iblake mukasa kati olaba natuuse ku extent ibla nsolo ogenda mu court era balo yabasobola kimu kikola to be honest Mr. Mutabazi Paulo tasobola kufuna sente zasobola kumusasula that's one atenze buli kintu kyenkola nkikolera fresh kid sikikolera mwami Mutabazi kikolera mwana era ekyo badde nnyo nkimugamba ye nga ayagala mufeeko nnyo okusinga ate bwenfa kuki ku mwana ekyo badde nnyo nga nkimugamba ebiseera ebisinga nze kyenfaako fresh kid bba bulungi sijja kufa ku ssente sijja kufa ku kikasa tunakubasho z'abasajja ne ziggwayo kyenfaako fresh kid kuba bulungi amuteeke mu mikono eginaaba emitufu era eginaabayamba ate egijja osobola handling ekitone kye. Thank you. Mu record labels ziba n'obukwakkulizo bw'obuwaayiro nti omuntu bw'asayininga ne record label n'akola nayo music bw'agenda yekka music amuleka mabega ewo kikola kitya bwe kirina okubeera era naye munange bita fresh kid byanjawulo. Fresh kid ng'omwana mwagala nnyo otegedde ku muti mwagala nnyo saagala na kintu kyonna kiteteganya music we sikyagala era sikyagala nakiwulira era njagala omwana asigale nga buli kimu kyonna nze ne bwe baana babeetaaze any assistance from me nja bayamba kasita kiba nga kiri fresh kid oyo omwana mwagala taninaako buzibu simuyinaako buzibu nkoze naye ebbanga kozi ye ng'omwana asobola okujjukira nti nalunsulako enjala naye kati ate nze ngaba music amusigaza of course sigenda abateekako limiti yonna music waliwo n'ennyimba epya zenjo bayitambawe bagee muzifulumye kozi mbeera ne music we gwenkoze yabayitambaga kati luno oluyimba musobola olufulumya osekene nze sirina buzibu ibla. Thank you so much. Wabaddewo okwemulugunya nti bakusaba engoye z'omwana passport ne accounts za handles social media handles ne passwords wabibawadde iblake mukasa okimanyi nti ekipapula kitambula ku social media olaba kirungi nnyo ne mwetuukira ne mutubuuza ebintu bino munnange olaba ekipapula kitambula ku social media ekyo obadde okimanyi nti olupapula olwo lutuuse mu ofisi yange leero luno era ebintu byogerako biri wano clothes passport all online biki bintu sekere obadde okimanyi tewali yali antuukiridde personally about this issue wadde okimanyiko tewali yali antuukire nti oba abcd cause naye bali bataminating I was absent saliwo tebampita nti oba nagaana genda tewali anything kati gwe kyolina okumanya right now ekiriwo tebaliko kukola kyebakulabula bali kwonoona linnya lya Francis kati nze sigenda ibula kulemerako nze ayino kyenkoze ensi ekimanyi era ekiraba omuntu yenna omutuufu era omuntu omugezi asobola okutunula na realizinga kozi mwaka gumu omwana akoze ebintu yabadde tasubira ne family byayitera otangako. Thank you. Tulina waliwo endowooza eri mu bantu erowooza nti gwe ng'omuntu okoze ky'olina okukola mu bulungi mu mutima mulungi genuinely nga tokakiddwa n'otambuza omwana oyo kumutuusa okuba nti amanyiddwa ensi yonna amawanga everywhere abato n'abakulu naye waliwo endowooza erowooza nti waliwo akabinja k'abamafiya abakukuba. How true is it? Ibula kyenyiza okwogerako ekyo kiyinza obba kituufu tho sikirinaako bukakafu wabula nze kyenkakasa kimu newabaayo kabinja newe wabaayo ani ono mwana muto bakole kye bakola ng'agenda mu maaso
bakole kye bakola nga genda cause ne wabeera ni ne weziba ssente nga zebaliisiza family ne bwe kiba ki kyonna nandyegayiridde abazadde batunulire nnyo future ya mwana okusinga ekirala kyonna cause okwogera Francis bino ojja kwogera kiggwe ate nga nze ekituufu naawe kenyini ayogera ekikyamu oba okimanyi okitegeera nze sijja kukera kumakya nvume taata wange oba nvume mama wange abazaala fresh kid mbawa respect yaabwe era nze wadde nkola byenkola mu butuufu bwabyo era nze sibalinaako buzibu so kyenjagala kimu batwale mwana mu maaso. Ozaalwa Luweero. Exactly. Fresh kid yazaalwa Luweero. Taata we ava Luweero. Be Luweero. Okwawukana kwammwe kuno kwe mwawukanidde mu bannamateeka ne mu kamera za TV kuteekawa enkolagana yammwe bannaluweero? Tenyinza okugamba pazze nga be bakiinamu obuzibu nga family naye nze ewange they are free to come babeera bakkiriza nanga nsobola ogende waabwe so sandyagadde tuteekewo mu mbeera mbi nebadde management. I've done my job era nkimanyi singa sikoze mulimu gwange tebandi munzijeeko kubanga yandibadde siwaakabi nkiddamu singa sikoze mulimu gwange tebandi munzijeeko kuba yandibadde teri amumanyi nekyo nabakikola because nkoze omulimu gwange. Yes. If you don't mind on camera osobola okunnyonnyola bannayuganda Fresh Kid omulesa azitowa ssente mmeka okusinziira wamusanga? Okusinziira net worth ye azitowa ssente mmeka omulesa azitowa mmeka? Kati Fresh Kid okusinziira namusanga takola ssente naye Fresh Kid akola okusinziira wa be bayimbi nti afuna ssente okusinziira wa nti osobola okukwata omuyimbi n'omutwala awantu ne bamuwa miliyoni nokwata omuyimbi n'omutwala ewantu nga amafuta gagenda okukozesa gakozesa miliyoni 3 so kati amani Fresh Kid azitowa ssente bwe ziti wabula kisinziira wa wagenda kukola nanteeseganya kina muntu olina relationship kino omuntu oyo akwetedde omulimu. Thank you so much. Awo nyine lastly nga tuwonzeka abatulaba balyagadde okumanya case in point basobola tugamba nti okusinziira ku Forbes Sudiri oba Kirumira oba Hamu oba omugagga yenna bamubaliddemu ng'azitowa obuwumbi 10 ebintu byebikalu ne ssente enkalu. Fresh Kid w'omuteeredde ssente enkalu zaakoze n'ebikalu byayinza okuba nabyo bizitowa ssente mmeka? Kati Ibla ensonga eyo nagivaamu ndooza gwa 7 awo nalagibwa okuva mu bintu bya ssente za Fresh Kid nendagibwa okwatanga ssente eziyitibwa nti za Fresh Kid nziwa abazadde ng'omubazadde omwo nziwe taata era nalagibwa okuva mu bintu bya Fresh Kid otherwise nja kufuna obuzibu nange nasalawo nembivaamu nensigalira kintu kimu nti nyamba taata beerawo ku show nkubulire ssente zetukoze nkuwe ssente zammwe ozitwala. Kati nalagibwa Francis obutaddamu kulingiriza bank statement ya mwana kati nze kyenasalawo nenkola mulimu gwange. Ibla nkoledde mu kunyigirizibwa osanga singa ndi wala nkoledde mu kunyigiriza osanga singa Fresh Kid ali wala so mu kunyigirizibwa okwo neŋŋamba lwaki sibawo omwana Ibla obulamu nkyabwagala. Thank you. Akatalekeka oleseyo any international booking? Not really. Naye just zibadde shows engenda nze kennyini nga zange because tugenda kukola ko tuwe South Africa ne UK naye nga nze mbibaddemu nga management yange naye twali tusobola bikola next year. Kale tweyanzizanya. Thank you.